بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نسوكو كبزا ومرونجو اجتيوا الله سبحانه وتعالى Oya tusaasidde era n'asalawo nakkiriza tubeere abalamu n'olwaleero. Bwe nti musaba asse ebyengera n'emirembe eri nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Omulungi mukwano gwange ow'ekitiibwa kwaniriza mu musomo gwaffe zibuka amaaso. Era nga tuli mu chapter ya 12 nga eno episode eyokuna ku mutwe ogugamba nti Nabi Yusuf. Nga tetunnaba kutunulako we twakomye olunaku olwajjo mu chapter eyokusatu. Nsaba ne kano twongere okubanga tukabukaza mu mitima gyaffe oboolyawo tusobole okubanga tuganyulwamu mu mbeera gye tuyita mu bulamu. Abantu bangi beegomba okubeera n'emikwano egirinawo. N'osanga oli ng'agamba wakiri omwana wange kamutwale mu ssomero ery'ebbeeyi. Oba oli awo omwana wange ajja kufunayo emikwano gy'akwanayo. Afunemu omukwano kwanayitira okufuna emirimu mu bifo ebisava. Kubanga amasomero g'ebbeeyi gabeera mu baana b'abanene. Ng'oyo muzadde ali awo ye tageti ye ku tageti ze z'alina mu bulamu. N'osanga oli ng'agamba nze njagala nfune omwana oba omukyala ng'aba mu famire y'abagagga. Oba oli awo nange nja kubaako obulungi neerabire ekiwejjowejjo n'ennaku eno gye ndabye emabega wonna. Anti nawasizza mwana wa muloodi. N'osanga omukyala nga naye ekirooto kye kya kufuna mwami ng'ava mu famire y'abagagga oba ng'omwami mugagga. Abantu bangi beegomba okukwana emikwano mingi egy'enjawulo. Lino omusanga nga yeegomba okukwana nga mikwano gye ye bonna bagagga nga bayagala okuba ng'atambulira mu buli kadde. Nga kye yeesembesa nakyagamba nti mikwano gyange babeera abagagga ne bemba nfunye ekizibu kyenkana kitya basobola okunnyambako n'embeera nga nkivaamu. Kati nga naye ye tageti yeeyo. Naye mukwano gwange omulungi kankubuulireyo kimu. Abantu tuyiwa. Abantu tuyiwa. Omwana wo ayinza okusomera mu ssomero ly'abagagga nga bw'okyogedde oba bw'okyagala. Naye ate ku nkomerero omulimu ne gumubula. Nga newankubadde abo yasoma nabo bali mu mirimu eminene bakola. Naye ne bagaana omumufunira. Oyinza okulowooza nti omwami gw'onaafuna wanaabeera omugagga ojja kufuna byonna biwalootanga. Ekyewuunyisa n'osanga ng'ate ye muggulu asinga omwavu gwe walese. Oyinza okulowooza nti omukyala gw'onaafuna mu maka ag'abagagga ojja kuba omaze. Naye weesanga nga bye bakusabye okumufuna ng'ate biyinza n'okuba tobirowoozanga nako kubifuna mu bulamu. Abantu tuyiwa. Yes, abantu tuyiwa. Naye ekikulu ku byonna, kye tusaanye okubanga tulowoozaako mu kukwana, twandibadde tukwana omukwano ogw'oyo nannyini kuteekateeka buli kimu era nga ye Allahu subhanahu wa ta'ala. Oyo Allah eyatonda nze n'atonda buli kitonde kyonna ky'omanyi. Nzikiriza nti bwe tuba tutambula mu nsi oyinza okwesanga nga olina obuyambi bw'onjagalako obw'amangu awo. Naye ng'ate nze gw'obwagalako si kwagala ng'era tulina obutakwatagana. Naye bw'oba olina mukwano gwa Allah nze ankaka ne nsobola okukola gwe ekyo ky'oyagala. Mikwano gyange abalungi ab'ebitiibwa, wano we nsabira era we nkukuutirira. Bw'oba okwana omukwano tolowooza kwana muntu munno kubanga oyo tayina kyamakulu gy'oli.
Naye bw'oba okwanyi we yakutonda n'atonda ne muntu munno n'atonda n'ekyo kyennyini kiwandibadde weetaaga mu bulamu. N'oluvannyuma lwa wano, mwana wattu, wandibadde okwana Allah subhanahu wa ta'ala. Era bwe liba nga ofunye ennyama nsava, ddala ofunidde ddala masavu. Mukwano gwange omulungi ow'ekitiibwa, nkusaba olowooze ku nsonga eno. Ebizibu byonna by'olina biyita eri Allah subhanahu wa ta'ala okutuukako. Naye bw'obeera mukwano gwa Allah, ebizibu ebyo Allah akuba awumbawumba, ng'Abaganda bwe bagamba nti akuba owuwe, akuba awumbawumba. Bw'obeera mukwano gwa Allah, bino byerabire mu bulamu bwo. Okubbinkira mu kizibu n'okufuna ekizibu mu kizibu. Okulemererwa okulowooza nti osobola okufubutuka oba okuva mu kizibu. Weerabire okulemererwa by'okola. Ebyo byonna n'ebifaanagana bwe bityo singa oba ng'okwanya omukwano nga gwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ebintu ebifaanana bwe bityo n'ebirala byonna, mwana wattu, bigenda kubeera lufumo gy'oli. Nga gwe obadde tosuubira, Allah ateekawo ekkubo n'oyitawo. Ky'obadde olowooza nti kigenda kumala lunaku lulamba, Allah akwanguyiza n'okimala mu ssaawa. Ekizibu ekyandize nga kigenda kuyuzayuza okumala omwezi, Allah akwanguyiza n'ekimala wiiki. Ye Allah subhanahu wa ta'ala eyeyawukana. Tukwana tutya Allah? Allah engeri gye tumukwanamu eri emu yokka oba bbiri. Kwe kubeera nga tukola byonna byatwagaza naye nga tuyitira mu kkubo limu erya Busiraamu. Nga tuyitira mu kkubo limu ery'Obusiraamu. Bw'oba nga toli, wanzikiriza eyo, ne bw'oliba ofa otya, togenda kutuukiriza kiri kye twogeddeko. Biidhini tabaraka wa ta'ala. Sikulagula wabula njogera mazima. Butereefu mukwano gwange omulungi, nga sinnaba mpozi kuva ku nsonga eyo, n'ekirala ky'oyinza okuba ng'oyitamu okukwana Allah subhanahu wa ta'ala, yitiriza nnyo okumwogerangako. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, astaghfirullah, astaghfirullah, ne azikali ez'enjawulo ezifaanagana bwe zityo. Bw'onaaba nga ge makubo g'okoze era nga ku lulimi lwo mu kifo ky'okwogera, okukola olugambo n'okugeya wamu n'okuyimbayimba ebiyimba ebitalina makulu, wandibadde oyitiriza azikali. Ebyo byerimu ku kkubo eddene erikuleetera okubeera mukwano gwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogerako, kubanga ye yennyini yagamba munjogereko, nange ngenda kubwogerako. Naye omanyi Allah waakwogerako? Akwogerako n'agamba bamalayika nti oyo mumwagale, kubanga nange anjagala, nange mumwagala, nammwe mumwagale. Ate takuma ku bamalayika bokka, n'akaka n'abantu bonna okukwagala. Ne wabanga oli mulabewo, waakiri akwagalira emmanju w'ennyumba naye ng'akwagadde. Yayawukana Allah ow'ekisa ekingi. Tumwogerengako, agamba tumwogereko naye ajja kutujjukira. Tumwebaze era tetumukafuwaliranga. Dozi ebigambo ebyo bibulyamu amakulu. Tumwebaze. Okwebaza Allah ne wabanga alina kyakuwadde n'owaayo mu kkubo lye akatono k'owaddeyo, oba omwebaziza. Ne bw'ogamba bugambe nti alhamdulillahi rabbil alamin, oba omwebaziza. Ate tetumukafuwaliranga kitegeeza bw'obeera wanzikiriza ndala nga toli Musiraamu, obeera togenda kufuna bwomekerevu bwa mukwano gwa Allah subhanahu wa ta'ala. Awo sijja kusinzaawo, bwe nsaba ako bwe tuba tutambula nako olunaku olwaleero biidhini tabaraka wa ta'ala. Butereevu nga we twawunzise olunaku olwajjo, twasobodde okulaba ku nsonga ezabadde ez'enjawulo nga tuli ku nabbi wa Allah subhanahu wa ta'ala, nabbi Yusuf. Era nabbi Yusuf bwe twafundikidde nga kitaawe amaze okusaba edduwa,
Allah akuuma omwana we. Mu kaseera ako nga byonna biwedde, batuzza eri Nabbi Yusuf gye yali obudde obwali bukutte era obwali bufuukidde ddala obw'enzikiza mu kinnya kino ekiwanvu kye yalimu. Nabbi Yusuf okutya kwamubukala mu mutima gwe olw'akaseera kano ke yalimu ng'ogaseeko n'ekizikiza ekyali kimu ekyali kiwamba ekyali kiwambye ekitundu mwe yali oba ekinnya kino mwe yali. Akasiriikirize akaaliwo ebyo byonna byayongera okubanga bimutiisa. Yatandika okufuna ebirowoozo eby'enjawulo ebitiisa mu mutima gwe ne mu ndowooza ze. Era ebyatandika okumujjira, yatandika okulowooza kiki ekigenda okuba nga kimutuukako oluvannyuma lwa kati. Neyeebuuza wa wagenda okujjanga ebyokulya eno gye bamusudde era gye bamulese. Gy'alabye ddala talina buddiro. Teyakoma ku ekyo, neyeebuuza naye lwaki baganda bange ddala bankoze kino? Lwaki baganda bange basazeewo okunkola kino? Teyakoma ku ekyo, n'atandika okubeera ng'ajjukira ebyo byonna kitaawe bye yamugambanga nga bambi amubuulirira mu mbeera ez'enjawulo. Era mu byonna ng'amaze okujjukira ebyo byonna, yalowoozaamu nti kaakati taata mu butuufu yaafumiitiriza mbeera ki gye ndimu kati. Yatandika okulumirirwa ku kitaawe oboolyawo ku mbeera kati gy'alimu ng'alowooza ku ye omutabani we gwe yali asinga okwagala. Yusuf yatandika okusaba Allahu subhanahu wa ta'ala mu ngeri yonna gye yali alinamu obusobozi mukaddaako, Allah abeere ng'amuwonya embeera eno ey'ekibi gye yalimu. Era oluvannyuma ennyo ng'amaliriza okuba ng'asaba Allahu subhanahu wa ta'ala, okutya kwatandika okuba nga kufa okwali kutudde mu mutima gwe. Bw'atyo Allahu subhanahu wa ta'ala kwe yali amugezesiza nakwo. Era mu kaseera kano yatandika okuwulira ng'ali free mu kizikiza kye yalimu, mu maloboozi agaali ag'entiisa ge yali awulira okufubutu agava waggulu. Mu kaseera ke yalimu akaali akazibu ennyo, naawe we yali atudde mu luzzi wansi. Allahu subhanahu wa ta'ala agamba nti twagezesa omuvubuka ono omuto, era oluvannyuma ne tumuwa omukisa nga tugujja mu ekyo ekyalinga ekibi ekyali kimutuuseeko. Twamuwa obugumiikiriza n'obuvumu mu katundu oba mu kifo mwe yali asobole okubanga oba bwe yakozesa okubanga ayita mu mbeera eno gye yalimu eyali enzibu. Yusuf byonna ye yabikwasa Allah, n'amanya nti kati ebiba byakulya oba kubeera mulamu oba kiki ye Allah yamanyi. Bw'atyo Yusuf n'abirekera Allahu subhanahu wa ta'ala. Okuyimiramu kati ninyaawo, ebizibu bikulumba gy'oli mu bulamu. Ebiseera ebisinga abantu abasinga obungi ebizibu biba bimujjidde ate ayina kyalowooza oba olyawo n'agenda n'awankuza ebitamukwata nako, anti mundanga obwavu buzze lubaale embeera nga n'embirokootadde mpaka mu lubaale agenze kunoonya bugagga. Naye ng'akimanyi bulungi nti ddala lubaale si yamuleetedde obwavu buno. Ekintu kyonna bwe kiba nga si kye kikuleetedde ky'olina, kitegeeza tekirina nsonga era tekirina kisumuluzo kigenda kiggula. Oba ntegereka bulungi, omuntu yenna wabanga si yakola kufulu ekisumuluzo ne kigwa era kyalina okukola kiri kimu kyokka, tasobola kukola kisumuluzo kirala kubanga talina kopi eri origino, wabula kyalina okukola kumenya bumenya. Kati bw'otyo oba ofunye ekizibu nga Allah yakikuleetedde ate n'ogenda mu lubaale mbu okimalewo ahubwo ogenze kwonoona bwonoonyi.
kale tubeere mwabo abeebuulirira ate abazibuka amaaso biidhini tabaraka wataala. Akaseera kagenderera mpaka obudde Allah yabuggyako eddiba. Nabbi Yusuf mwana wattu, otulo we tuba tulo twagaana okubukala mu kiwanga kye oba okugwa mu kiwanga, twagaana okufuluma mu kiwanga kye okugwayo. Mu kaseera kano ebweru wajja olunyiriri olwali lusimbye olwali oluwanvu ddala emabbalibbali w'oluzzi luno ku kkubo eryali liwandiise highway, eryali litwala abantu ab'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo. Olunyiriri lwajja olwalimu engamiya, olwalimu embalaasi, ng'era lukulembeddwamu abasuubuzi ab'enjawulo abaali boolekera mu bitundu eby'e Egypt. Oluzzi luno baali balumanyi bulungi, era abasuubuzi bano baali bagenda mu katale kubeera nga basuubula e Egypt. Oluzzi luno lwali lumanyikiddwa bulungi nnyo abatambuzi abaali bakozesa ekkubo eryo, era nga baateranga okukyamawo okusobola okufuna ekyokunywa oba okufuna ku mazzi banyweko n'okwetereza ate beeyongereyo n'olugendo lwabwe. Bwatyo mu kaseera kano omu ku bano abaali abangi bapaakinga emabbali engamiya zaabwe n'embalaasi, omu ku bo agamba kansoke ngende nnune ku mazzi. Akwata bucket agenda ayolekere eri ewali amazzi. Bwati wasuula bucket munda mu luzzi ng'eriko omuguwa. Yusuf we yali yagenda okuwulira ekintu ekyali kigwa mu mazzi, era agenda okulengera yali bucket. Bw'amala okulengera bucket yasanyuka nnyo, era n'ayaayana n'abuuka mangu okuva ku jjinja kuno kwe yali, n'akwata omuguwa ogwali gusibyeko bucket. Bw'akwata omuguwa ono yali waggulu agenda okuwulira nti ye bucket ng'ejjudde mangu, ng'awulira obuzito obw'omuguwa. Teyafaayo mu kusooka, teyafaayo era oluvannyuma atandika okusika. Wabula mu kusika agenda okuwulira kyasikasika ekya bulijjo nga kino kizito nnyo. Kwe kulingizayo wansi agenda okulengera omuntu ali ku muguwa gukutte, era kino kyamuggya enviiri ku mutwe. N'atya nnyo, omuntu akkirirayo atya eyo n'atafa na kufa. Yusuf yakanda nga kukwata muguwa nga bwaguyenyenyenya bw'ati, musajja wattu bakakase nti waliwo akutta omuguwa, kumbe oli yamulabye dda. Era ono w'amala okulaba bw'ati yakuba enduulu eyali ey'omwanguka, era eyali esaba obuyambi ng'asaba banne bano be yali alese eno ku kkubo abaali bawulirako ddala bajje bamuyambeko basobole okusikayo omuntu ono eyali mu luzzi wansi. Era bwe batyo abantu bano bajja nga bazze balabe munnaabwe kye yali abayitira. Yabagamba nti ndabye eky'ebbeeyi ekiri wansi eno, mwanguwe tukwasaganye tukiggyeyo. Banne bwe bamala okujja bayamba ne basika, era ne basobola okuggyayo Yusuf nga bakozesa omuguwa guno ogwaliko bucket. Yusuf nga bamuggyeyo yeeyimirira mu maaso gaabwe, bagenda okulengera omuvubuka eyali omugimu nga mulungi. Bwe yateekako kasimayiro ne balabira ddala nga kalinga akamalayika. Nanange bino bye mbagamba Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba mu Qur'an. Yateekako kasimayiro kankayite kasimayiro akagold, obutuufu ng'alinga malayika. Bano baatya ate mu mitima gyabwe ne basanyuka nga nti balaba bafunye zaabu.
tebagenda okulaba okumubalaabalamu nga balaba ddala alimu akasente akaali kawera. Era mangu ddala bamuteekerawo ku mpingo ziwandiise enjegere ezaali ennene ku bigere bye wamu ne ku mikono, ne babeera nga baamugatta ku lugendo lwabwe lwe baali bagendamu olw'e Egypt. Bw'atyo Yusufu yatambula n'ava ku lukalu lwe waabwe olw'e Kanaani mu bitundu eby'e Palestine, n'ayolekera ate mu bitundu gye yali agenze okukola ng'omuddu e Egypt. Tuba teziri busa nga Yusufu n'ekibinja ekiyeri azze nakyo eky'abasuubuzi nga bagguse e Egypt mu kibuga era ewaali akatale. Amawulire gaatandika okuyitingana nga balengera omuddu gwe baali baleese, kubanga kaali kabonero ak'enjegere akalaga nti ono muddu era bamutunda. Bagenda okulengera omuddu gwe baali baleese nga mu butuufu baali tebamulabangako, era nga si ono omuddu oba si omu ku baddu be baali batunzeeko mu katale kano, nga balabira ddala ono musukkulumu musufu, nga mu butuufu kanyama, mwana muto, ate nga bamuleese mu kifaananyi kya muddu, kyokka ng'ate musajja mulungi nnyo. Abantu batandika okumukuŋŋaanirako, abaali ku byabwe ne basooka ne babizza emabbali, obaoliawo balabe nti basobola okubaako nabo kye bafunawo. Abaalinamu akasente baatandika okusembera balamuze ku Yusufu ono, balabe oba obaoliawo bayinza omubaguza. Abantu baakuŋŋaanira ddala ddala, abasinga obungi baava ku bye baali bakola. Abamu baali bazze kutunuulira butunuulizi, abala baali bazze kugula oba kusimbawo kasente kaabwe mu nkola gye baali baguliramu abantu oba ebintu byabwe yali yaakubaidinga. Basibako n'agamba nze nsibyeko ntaddeyo mutwalo, mugula mutwalo. Oli n'agamba nze mugula gumu kitundu, ono n'agamba nze mugula ebiri, ono n'agamba nze mugula etaano, oli n'agamba mugula kkumi, ne wavaayo agamba mugula kakadde. Kakati ye engeri gye baagulangamu ebintu naddala ebyali eby'omuwendo. Era mu kaseera kano abagagga nabo baakuŋŋaana okubeera nga obaoliawo basobola okugula Yusufu ono. Okumanya abantu baawera, abantu baali bangi, waliwo n'abaalabwako mu kaseera ako nga basitula ebigere byabwe nga bayimirira ku bugere bwabwe ne bagolola n'ensingo zaabwe basobole okulengera ku muddu ono gwe baali batunda Yusufu olw'obulungi bwe n'endabika ye. Era abasajja bano abaali bamutunda oluvannyuma obudde bugenda okuwungeera bwe buti, nga mu butuufu ke baali basibye oba bafunye akasente bo ke baali baagala, kubanga ekisooka baali tebamusuubudde, bo baali balonze bulonzi byabwe. Era bagenda okutunulatunulamu obulungi omusajja eyagula Yusufu baali bamuyita Aziz, oba ava mu famire gye bandiyise oba gye wandiyise eyaba Aziz. Era ng'ono musajja Aziz yali tugenda muyita chief minister owa Egypt mu kaseera ako. Ye yajjawo oba yamalawo omusingo gwonna gwe baali batadde ku Yusufu, n'abeera nga yasasula omuwendo ogwali omunene okusinziira ku abo abaali baagala okumugula. Chief ng'amaze okugula Yusufu yamutwala butereevu mpaka ewuwe. Allah subhanahu wa ta'ala wano watugambira mu Qur'an n'agamba nti oluvannyuma wajja ekibinja ky'abantu abatambuze era ne bayimirira ku luzzi basobole okufuna ku mazzi okwerefreshingako n'okunywako. Oli omu ku bo we yasuula baketi
muluzi kwe kulengera nga waliwo akabonero akaali kalaga nti muluzi waliyo omuntu era n'akoowoola banne n'abagamba amawulire ag'essanyu wano nnyina kyendabye mujje bwe bajja ne basikayo omuntu gwe basikayo bagenda okulengera omuvubuka eyali anyirira yali alabika obulungi era oluvannyuma baamutwala ng'omuddu mpaka gye baali balaga era Allah agamba nti ye mumanyi owo waggulu byonna bye baali bakola yali abimanyi era nga byali mu kusalawo okwe baatunda Yusuf ku muwendo ogwali awo ogutaali munene nnyo naweewaawo nti gwe gwali gusinze emiwendo gyonna era zaali ennusu eza zaabu bwe batyo nga bamaze okumutunda bo baatambula ne bagenda kubanga baali tebalina kye bamwagaza era baali tebamusuubudde nti balina amagoba mangi ge baali bamunoonyaako ezo zibaabawa bo zaabamatiza ne batambula nazo omusajja ono yagula Yusuf bw'atyo bw'amutuusa ewaka yagamba mukyala we nti njagala omwana ono mumufuule oba wano wabeere wakaawe amakulu abeere mu mbeera nnungi tayisibwanga muddu oba oli awo mu maaso tujja mutunda ezisinga ku ezo zetumuguze oba tumutwale abeerenga mutabani waffe bwe kityo kino nno Allahu subhanahu wataala agamba bwe tutyo bwe twateekateekera Yusuf mu ttaka eryali eritali liye era ne tumuyigiriza n'ebyo eby'enjawulo omulina okuvvuunula ebyo byali birema abalala okuvvuunula okuva ku aya ey'ekkumi n'omwenda ne aya ey'amakumi abiri mu suulati Yusuf suula ya kkumi nabbiri Allahu subhanahu wataala nga annyonnyola ku nsonga ezo era Allah ayongerayo mu aya ey'abiri mu emu n'agamba nti era Allah yalina amaanyi gonna n'obuyinza ku nsonga ze zonna ye z'aba ayagadde lwakuba abantu tebakimanyi eyo ye aya ey'abiri mu emu mu suula gye bayita Yusuf ey'ekkumi n'ebbiri enjegere ezaali zisibiddwa Yusuf zaamusumululwako bw'atyo Yusuf eyali asuuliddwa mu luzzi emabegako mu lunaku ennaku ezaali entono yaggibwayo mu luzzi n'abeera ng'atwalibwa ng'omuddu n'atundibwa mu katale e Egypt bwe batyo oluvannyuma nga bamaze omutunda nga ekyobugagga omwami eyamugula gwe baali bayita Aziz chief minister owe Egypt ate n'abeera nga yamufuula ng'omwana abatunuulizi mu kaseera kano abaaliwo baatandika okulaba byonna ebyali bigenda mu maaso era nibatandika okulondoola ku Yusuf era ne bagamba ono omwana yandibeera mu buwanguzi obw'ekika ekya waggulu bw'atyo abatunuulizi bano oba abateebereza bagamba nti siteepu esookera ddala eya Yusuf yali siteepu nnene era nga nnungi Allah
yasalawo byonna byayagala era yasalawo ye byonna byeyali ayagala mu pulaani ze ye nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Nalwankubadde nti abalala baalina pulaani ze baali balina ku Yusufu, naye ate ezo pulaani zennyini Allah mweyisi zezize ne zibeera nga zibeerawo, era n'asaanyaawo ebigendererwa by'abali bo bye baali balowooza nti baagala kukomya, ate baatandika butandisi Yusufu omulala. Allah yasuubiza Yusufu okumufuula nnabbi. Omukwano gwekubisaamu emirundi n'emirundi mu mitima gy'abantu, naddala bano abaali baguze Yusufu, omuli omwami ono omwami Aziz oba Mr. Aziz, bw'atyo n'abeera nga yakyusakyusa Yusufu n'amuwa ekifo ekyali ekyangu era ekyali kirabikira ddala nti si kyabaddu mu nju muno. Omwami ono yali musajja wa buvunaanyizibwa era yali omu ku bakulembeze mu kitundu ekya Egypt. Mu kaseera kano Yusufu yali musanyufu n'endabika yeesanyusa, era Yusufu yeewuunya nnyo omusajja ono chief eyali akkiriza abantu oba eyalagira abakozi be babeere nga bajjako Yusufu enjegere. Era bw'atyo nga amaze okumuggyako enjegere yamugamba nti, nkutaddemu obwesige togeza ne weeryamu olukwe nti odduka okuva mu buddu buno. Yusufu bw'atyo ye yasimayiringa busimayirinzi ne kasimayiro ke kali ke twalabye. Era ne bamugamba nti kati agenda kutandika okubeera nga alabirira obanga gwe batuma ebintu by'amangu awo ebyewaka, ng'omukyala ono omukyala ow'ewaka yatuma Yusufu. Yusufu yeebaza era n'asuubiza nti agenda kubeera muntu wa buvunaanyizibwa ekyo kyonna kye baali bamulagidde ky'agenda okukola. Era Yusufu bw'atyo yawulira nga mbutuufu ate embeerezeemu n'ebeera nsufu n'okusinga eri gye yalimu okuva mu ntandikwa eri ewaka ewaabwe, kubanga wano weyali azze gaali maka manene ate nga ga buvunaanyizibwa. At least Yusufu yagezaako okufuna waasula waabeera, era nga alina kake ak'enjawulo kaafuna akatafaanagana na bulamu bwe buli obw'emabega. Yusufu teyakoma kwebaza mukama we wabula yeebaza ne Allah emirundi n'emirundi, ne yeewuunya ebintu bino ebibaddewo mu kaseera mpawo kaaga, akaseera akabadde akaamangu. Yusufu yali waka iwaabwe mu maka ga kitaawe, oluvannyuma n'avaayo ne baganda be ne bamusuula mu luzzi. Oluvannyuma amangu ddala nnyo Yusufu ng'ali mu luzzi talina yadde ssuubi, yadde nti waliwo ayinza omuyamba, yadde okuba nti oba enkya n'abeera omulamu. Mu kaseera mpawo kaaga Yusufu n'anunulwa okuva mu luzzi, ate yali yakanunulwa okuva mu luzzi ate n'afuuka omuddu. Beeri amaze okufuuka omuddu mu mbeera ezo n'ajja n'atundibwa. Mangu ddala ng'amaze okutundibwa ate n'aggyibwako enjegere. Kati mu butuufu alabira ddala bino byonna wagati yeebaziza Allah abeera mu lyazaamaanya. Kati ssaawa eno Yusufu nga yenze mu butuufu atambula nga siriiko njegere, siriiko yadde agamba ntambula mu ngeri eri free, nga nyina n'abaddu be nasanga mu nju eno nga bakyaliko obubonero obulagira ddala nti baddu, naye nze ninga omwana w'ewaka. Yusufu mu butuufu yakyenyumirizaamu, alaba emmere bw'eri emala gy'ayagala okulyako ky'alya, ng'ate abadde emabegako wali mu kinnya nga yeebuuza kikyagenda okulya enkya.
Yebyo na nalwankubadde byaliwo, nalwankubadde Yusuf yali musanyufu mu kaseera ako, naye ate bwe yalowoozangamu ennyo najjukira ku kitaawe ne muto we Binyamin ne bazadde be maama we, ate bambi amaziga ne gamutuluka. Buli lunaku bwe yabirowoozangako amaziga gamutulukanga. Yusuf yafuulibwa oyo alabirira mukyala wa minisita n'okuba ng'atumwako aho wonna weri asobola okubeera ng'agenda. Yusuf yali mwana wa mpisa nnyo eri abantu bano mu maka gano, era nga ye muntu eyali ayagaliza bonna be yali awangala nabo, ate nga yali musajja wakamwenyumwenyu, amakulu ebintu byonna yabikolanga ayagala. Kale mu mbeera ye n'ensanyusa ne mu mpisa ze ezaali zeeyagaza abo bonna abaamuliraananga okumpi n'okusikiriza kwe yayina, yawangula emitima gy'abantu mu kitundu kino ekya Egypti mwe yali. Yusuf yali musajja mulungi nnyo. Yusuf yafuuka ekyogerwako mu tawuni yonna. Yusuf abantu batandika n'omuwandiikako engero ensonge wamu n'ebitontome nga babiwandiika ku Yusuf. Yusuf endabika ye yali nnungi, ng'ate musajja muyonjo, ng'ate musajja mulungi. Obutukuvu bwa Yusuf obwamuli mu mwoyo gwe, ku mutima gwe, bwewagattangako obulungi bwe obwali kungulu, kyasukka. Abantu baatambulanga okuva ewala ddala ne bajja, tugeze oli abeera Masaka awulidde nti e Kampala nti ye waliyo omusajja mulungi olinga kimusitula okuva e Masaka, n'alinnya engamiya ye oba amaze ennaku ze bbiri mu kkubo, oba embalaasi ye oba amaze ennaku oba essaawa mu kkubo, n'ajja e Kampala asobole okuba ng'alaba ku Yusuf. Endabika ya Yusuf nabankubadde yali musajja mulungi, nabankubadde yali musajja wampisa, era Yusuf yettanirwanga nnyo abakyala naddala bawala b'abagagga abaali abato abaali abalungi, n'abakyala abo abaali bayinawo ezaabwe essente bonna baali bamwagala nga bamwegwanyiza Yusuf abeere waabwe. Naye nabankubadde ebyo byonna byaliwo, yali talina kumenya tteeka lya mukama we, era yali akakasa nti ekyo si ekyali ekiseera. Nabankubadde ebyo byonna Yusuf yali ayagalwa nnyo, nabankubadde yali asikiriza nnyo, ate Yusuf tekyamuleeta malala wabula kyamwongera bukkakkamu eri abantu. Olwaleero oyinza okweraba nga ggwe wakula akabina kalungi oba kasikiriza bangi, ekyo nekikuleetera n'okutambula ng'oyagala kulinnya bantu ku mimwa, kubanga ggwe oyina kye baagala. Naye abalungi Allah yabatonda, abaatukulembera baali balungi, waaliyo abalungi nga balungi, n'osanga oli olw'okuba wayimirira mu ndabirwamu alaba nga buli kyonna kye yandibadde yeetaaga kirina, awo n'amanya nti kati mbasse. Wateekako okwambala obugoye walowooza nti busikiriza, n'amanya nti kati wano bawedde, nga mutuufu wakulaba nga toli wa kiraasi yakutunuulira yeenyinyimbwa. Naye abalungi baaliyo, Allah yatonda abalungi, era abalungi abakusinga gye bali. Ekyo tekikweyibaaza. Yusuf nalwankubadde yali mulungi, nalwankubadde yali ayina empisa nnungi, nalwankubadde yali ayagalwa abantu bangi, tekyamuleeta malala, era yasigala agondera abantu
wamune Allah we. Yusuf yali musajja wampisa atenga mukakam atenga mwetowaze. Awo wetugenda okukoma olunaku lwaleero, wetujja okuba nga tusinziira ate olunaku olw'enkya bibiri tabaraka wataala. Kwagaliza akaseera akalungi era nsaba Allah atusonyiwe byonna ebitusobyeko omusomo gwaffe guno ogw'olwaleero, era musaba atukwatireko ate akkirize ebyo byonna byetusobodde okuba nga tweyigiriza nabyo. Allahumma amin. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.